mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Faith Wachaiti Chaiti YouTube channel ya Faith Embassy mugende maso no jegatako chigenda kuba kirungi nyo naye kirala likinga video katona ko erumba yetedde eddagali yitibwa oluyito nganjagala obirengo linaza ku mwana oyo naddala omwana omuwala nga ina omwaka gumu myaka ebiri myaka etaano kudda waggulu paka ku myaka kumi njagala obeere ng'onaaza omwana w'oyo omwana omuwala beera ng'omunaaza eddagala libayita oluyito eddagala eryo ddungi nnyo wona linaaza omwana w'omuwala agenda kubeera mwana muwulize ajja kuba muwulize eri baawe ajja kuba muwulize eri bazadde be kati n'olwekyo kye nkusaba beera nga onoonya oluyito obeere ng'onaaza ku mwana oyo munaazeeko okusookera ddala funa bulungi oluyito lufune nga luwerako oluyito olwo onkusaba oluyengere mu bbaafu luyengere mu bbaafu bulungi nnyo bw'omala odduyenga funawo dda beera ng'onaaza omwana w'oyo omuwala kugambye kutandikira ku mwaka gumu n'abeera wa mwezi n'abeera wa mwezi paka ku myaka kumi beera ng'onaaza omwana oyo kwegamba mu mwezi osobola omunaazamu omulundi gumu oba emirundi ebiri oba buli luvannyuma lwa myezi ebiri oba esatu osobola okubeera ng'omunaazaayo omulundi gumu kisinziira ngeri gy'obaofunyeemu eddagala eryo naye nga kijja kuba kikuyamba bulungi nnyo okkuza omwana oyo nga muwulize kati bw'omala obbiyenga bulungi mu bbaafu beera ng'onaaza omwana oyo yenna yenna mwambule obeere ng'omunaaza omunaaza olaamiriza oba kituyita okwogera omunaaza ogamba nti obeera nga muwulize eri balo wamu ne bazadde bo okitegedde bw'oba onaaza omwana oyo omunaaza olaamiriza omwana oyo omuwala omunaaza ogamba nti obeera nga muwulize eri balo wamu ne bazadde bo bw'otyo onaaza kirungi nnyo omunaaze ng'oyogera ebigambo ebyo kigenda kuba kirungi nnyo osobola n'ogattako ebirala naye ng'ekikulu kya byonna gwe munaaze ng'omugamba nti obeera nga muwulize eri balo wamu ne bazadde bo kitegedde kigenda kuba kirungi nnyo kyekyo njagadde nkababuulire munaaze abaana eddagala eribayamba munaaze abaana eddagala eribayamba erigenda obbayamba mu maaso nga bakuze omwana abeere n'empisa omwana abeere ng'atya bazadde be abeere ng'asobola okuwa bbaawe ekitiibwa ng'asobola okuwa bazadde bo ekitiibwa mutunuulira abaana omwana ogenda n'omweta n'aba ng'atawulidde n'asirika n'ajja buzi nga tayitabye kye mulina okumanya nti abaana abo beetaaga mu banaaze ku luyito babeere bawulize babeere nga w'omuyita awulirirawo n'ayitaba nti wanji mami wanji daddy kijja kuba kirungi nnyo bwe kityo bwe kiri mugezeko okulaba ng'abaana mubateekerateekera ebigenda obbayamba mu maaso mwebale kubeera ku channel ya Faith Wachaiti Chaiti YouTube channel yaffe kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo naye kirala likinga video mbeere bulungi mweraba.